Bamanyi emotoka za mweze mutambuliramu bamanyi je mutambulira mikwano ja mwe je mulira no kutracking amasimo ga mwe njalo tegeza mwe nabasajja bayina mwaka seta baganda esimo za mwezo obuyonjo zitrackingibwa era bamanyi mulazine omugendo kola so bano ba notorious high profile criminals abadde makomera abasumuluddwa bagenda kuba bayambisa intelligence network omuli ne telecommunication networks okubanga batrackinga no kuba montalinga musazo nayo babagalide era mu areas bagenda cooperatingira na dala mu Buganda woka strict mu Buganda bagenda koze sachi okubanonya era nokubatusaako obulabe okubajjawo wane wali ekinyusi kya video bano abatamanya ngamba bagenda ko bakoze sa entambula eya boda wepo ne pichipichi ezimanyiddwa nga ezibye mizanyo baze tuita sports bike era ng'enkola bwe yali mu kutta abagenzi bali bembagambye okutta Andrew Felix Kaweesi n'okutta omugenzi Abiriga wepo n'omugenzi omulala yafa bonna y'enkola gye bagenda okukozesa mujjukire nti abantu bano bagenda kukozesa boda zino tebagenda kubeera nnyo nga bali wala nnyo mu maka gammwe musula gye muliira gye mutambulira gye munywera ne gye munyenyeza ku gali y'enjole Demi mikwano ya mweje nyini, bagenda teka mu abantu, abalinya kagere, okumanya programu za mwe zitambula zitia. Katibwe malo kuwa chino, nenkuwa, nechidako, ekisoka mwuri ya bulunchi. Abatamanya ngamba bano, bagenda kuwa kosa boda. Ne sports bike, okuwanga, zibagenda okozesa, okuwa rondora. Boda zino, ne sports bike, tezigenda kubera nyo wana, neri omuntu oyo gubagenda okujjawo obo kusanyawo. Mu makaga mwe okulira na makaga mwe je munywera entabaza bakadde je mulira wa mu restaurants je munywera omwengi wepo ne mu disco je mukubira amazina olw'ensonga bakozesa amasimu n'okutracking emotoka zammwe baba manyi ebifo basobola basanga ne location wepo ne bambega baabwe ababawulidde nti omuntu ono ali mu kifo kino mu ssaawa zino ngenze maaso kati mwena eri abasajja n'abakazi abaganda abalina business abaddukanya business mu Buganda muulize bulungi nnyo era mumpulirize n'amatu gammwe ekisookera ddala gakuweba munno atembulire tefa yonna munnange bwobanga omanyi nti olinamu akasente akawera wadde toli waalinnya nkusaba okola ebintu bino wammanga nina bugisi mufungize tandika okutunuulira abantu bobeera nabo mu bulamu bwa bulijjo wegendereze nnyo omuntu akubuuza gy'olaga ky'ogenda okukola nabwa w'ogenda okumalirako olweggulo saa meka z'odde waka saa meka z'ogenda otuuka ku mulimu weewale nnyo omuntu akubuuza programu zo ekirala bw'oba ofuluma sooka osindika omuntu akulabira ebweru naddala mu residence area zammwe bantu ki abaliraanyeewo okuva mu mitaaz nga 10 okwetoola amakaago ne obanga ofuluma mu ofisi yo weegendereze nnyo abantu abakutambulirako oba bakwetegereza omuntu yenna mukwano gwo ng'akubuuza data programu yo entambulayo endyayo w'onoolaga ne w'onookasibira mwegendereze nnyo tugenze maaso entambula zammwe ezimanyidde ez'olukale nazo muzikyuseemu kubanga abaana basajja bagobirira nnyo entambula zammwe kubanga emmotoka zammwe bazimanyi ezimu ziriko amannya ezimu teziriko mannya naye nga namba puleti bazimanyi ate emmotoka zino bazimanyi gye zipaakinga ne gye zikolera ekisookera ddala mukyuse ku mmotoka ze mutambuliramu ekirala njala bategeeza n'abaana abasajja bennyini bali mu kutya era tebakyatambulira mu official vehicles zaabwe mu mmotoka zaabwe batambulira mmotoka eza bulijjo ne bagenda kusinkana kuba nkimanyi olwali waliyo meeting olwaleero kusaidiza Serena ekigo naye nga bonna abasinga obungi bu officials abayita bu officials abanyarwanda bano batambulira mmotoka za bulijjo
Wezo kula kavitizi kaisi honoza. Akala isi kumbo mkulu agenze. Jena agenze. Agende mkavitizi. Njada mbele bakala bangu wana musota. Oliva mchisungu. Chiva kabaka lumina wata. Same kaziba gendo kumanga bakulila mwote emili mjini wa manga. Ulili la huandika. Kati guwa mkaga yena. Obo manyikido batu manyikido. Nenga kuchalwa chumanyo ina sendi. Nengo ulimu gando kula business. Chuna techikuja koncho huo omanyikido batu manyikidoa. Ulila. Esawa ezigendo kore wamu evikolo vido vino zezino wano wa manga. Katika ninyemu bintu ya mwagaro kutila mwaba antu mutegere vulunji nyo. Ntinze naba soka yo. Information mu gendo jikula no jifuru nyanga. Jimanyi duwa kuwe mungi sirikira. Nganjela mtu jilo kubiyenge vimo. Ntandi sabweke. Weno musaji omuganda omukazi omuganda ngoli namu sento inamu kamuogo. Obo wagira ena wato juwagira. Bana basaji esazi bagenda okutani kukulia mbili mjabu zizino wano. Okutani kane saa kumina biezo okumacha. Okutuka kusawa nya. Izambari ya geche misana. Kati zino baba wanyitu bovako kumina biezo okumacha. Obo genze kuduka liba kustowa yo. Sawa zine zine. Sawa nya. Baba wanyitu rudi abantu basingo unyaba mazoku njira muofisi zawe. Bagenda kuda mba tracking. Okupa kusawa mukaga mpaka kusawa munana. Bachimanyi abaganga basinga obungi kusaa mukaga mufuluma office ne mugenda muli embere mu restaurant mpaka kusaa munana ne muda kati in between wano kumukaga ne kumukaga ngo ogenda ne kumunana ngo dabajja ku tracking esawa endala zeziduwa bachimanyi abaganga mu Kampala basinga obungi mufuluma kusaa 10 ne molekera mikwano jamwe nokutuka kusaa nya ezekiro muba muda makaga mwe. Gomosaji omugano mkazi omuganda ina sente. Singa olaba boda boda nge kutambulira ke kule meddeko. Weke ngere. Boda boda muzima nyizi kule fujo. Singo wa boda boda mochitundu mwobele wa kule mwobele ko. Oba umofisi obele ko. Ngo ina batu wata nisoko kingirabade tiba kule da wo. Wege ndede zenyo. Mubitundu josula. Nejo kule na jotambulira. Wege ndede zenyo. Echo kubipo. Bobango oli mugaga mu Kampala oli muganda wegendereze nnyo owa boda boda inzo okuja na provoking na kola kefujo kino bakikola eitho mukone oba yakone mujje olutalo kwa bakimenta olutalo lutandika gwe drive ojja kuvaamu oba bossa ojja kuvaamu okendeze embeere eno the moment kasaba provoking no kiza provocation oba nokola bali bakona that means oba oyingidde mu target yawe. Chidamu. Please avoid provocation, more especially with the border border riders, because with one way of getting you is going to be provocation. When you knock them or they knock you, they hope that their target is going to get out of the car. Wale bagendo kufunda. Echo mchitake debu unji. Mwe wale provocation. Waboda wako konye, wako tara, wako saidi mira. Nemu yomba already bo baba ya wazo kufuna target ya wetu wabini niti ugenda kufam echo na chumu chie wale tugenze maso enso ngedala bangami bategezi mubelebe gendele za nyo nemi kwano ja mwejeja muofisi za mubabu zako nadalanga mkwano gu akwebu zisa jono vera jono olira jono nywera wepo ne program zo ezona kuwezina vera more special mkwano ja mkwano baba sindi sekuja kubabiga. Echidala, bobanga toina nyobi ya kora, mutandikuwa kwe yunida obudo wemi sana, okutambula okuda mayumba gabwe, echo sichino chimaroku hita. Mwe wale okutambula nyo, echiro. Mwe wale olio kukubile simu nga tomumanyo kumusinka na, obo kogira na yebitu ebi wanvu kusimu. Kubanga, bwebwa kukubile simu, bano, abali mu control room, baba nonya location, omuntu esimu kwa yogira na ye weri, exact location weri. Chino sima yomu na chitegira. Bana business women and men ni Kampala na dalawa gana. Omutu wa kubile simu nga tele mkontaktiyo. Na wele mkontaktiyo. Na kutandi kokute kama mboze mpamvu kusimu. Ngoli mulu gendo wovu wako wovu genda kumuli mwovu wako mulimu dawaka. Enevela target ya kuwabali ya kuwabali ya bali mkutrakinga. Kumanya location entufu woli. Wamo chitegede, niti iwa kubile simu nosigala kusimu ngo yogile bange ili suka mudachi kemu.
eri mu control room basobola okuba nabatamanya ngamba nti omuntu gw'omwagala esimu ye bagikubyeko ne ali mu kitundu gundi esimu etu gitracking ne waali so within no minute bagikuba mategedwa woli ekyo mu kitegede kya masimu nakyo nkivuddeko.